Okay, mwe bali kubera yo mbalamusiza nyongero batumirako nubaguzako. Onakulwa lero John Pombe Magufuli presidenti wegwanga lyeri wana wanse dene elya Tanzania abada mazayo kisibita labika nebada niko kubitebya ndi COVID-19 abada mu balembirizi era byasoka ne bifuluma ya Nairobi mu dwaliro tena bidawo ne bifuluma ya yongeze dwayo paka ewa e India. Ono nakulaira alabiseko mu church nga asaba era nisijjawo kubusa busa nti omukulu ade yafa bali atisopyogera talabika yafa okubusa busa kuvudo na kulwalero omusajja nulwaki alabikidde nnyo mu church. John Pombe Magufuli noze president asinga okutegeera ebya Katonda mu East Africa to an extent ne speech ze zakolere eggwanga nga mulaba nti Museveni ayogera tabakuna ku lutufu lwayogera. John Pombe Magufuli bw'aba anayogera eri Abatanzania afuba okulaba nti ayogera ku lunaku lwa Sunday era speech ye ebeerawo nga yakava mu church. Mulungamya nnyo wa ddiini kyovalaba ne guni we yabalumba COVID-19 yabagamba kimu nti Katonda ajja tuwonya embeera ogenda okukana nga banne abasudde mu ttagali. Naye ebigambo bino byali byawakanyizibwa dda Babuti Yale ono ye maneja wa Diamond Platinum ate MP mulamba alinga bulaba Dedicoron oba Dedicoroni wane waffe. So yakubaye n'agamba nti balimba musajja si mulwadde just ayina ebintu byaliko talina kulabika CTV presenter oba radio presenter. Kale nno leero alabiseeko mu public nekijjawo eri embeera ebaddewo nti omusajja alabika akakwa ka musena. Suspicion n'obuzibuzibu obwo mutize buvuddewo naye nga bino byonna okumutuukako byava kukusaagasaaga okwo kwaliwo kwe yasaagirya mu nsonga n'alwaze eggwanga COVID-19 agenza okujjuka nti balina mulwanyisa ng'ebintu byatabukanze bwasoma nyo.